Mwase mtia abalunji abampuliriza mwe bali kwekumira ku Project Media TV gwe atanaba ku subscribing agena maso chikole mbwangu nnyo nsobole okwongera yo amawulire gaffe aga entertainment sakonanga ga sports gasange ku projournmedia.com wali amawulire amalunji atera manyuve nnyo gota sanye kulabikanga muganda wange mwanyinaze ogenda maso osuwe nkubuzako gwe yekumira e Dubai kata Saudi Arabia Omani yona jusinzira okulabikanga otuliriza jibaleko jotu sako engalo encha iyo ku olalelo njakate okutegeza okugamanti akabinja aka flying squad na tera bweka tukagenze maso nekakwata abantu bano wamanga abamu kwaba bagala okulabikanga bakwata abasirikale babakuwe atera babate oluvanyuma babajjako emundu mulimu makombe moshe mulindwa Julius Masembe John Nasifu mulimu po mulimu nabu Kenya topista mulimu matovu Sylvester owemyaka abiri mwomu abamu kwaba bagenze maso ne bakwatibwa ekibinja kya flying squad kina kutusako wane kigenda maso n'okulabikanga kifufugaza abantu abagenda maso n'okwono na emirembe mu ggwanga lyetu Uganda abantu bano bagenze maso atera ne babakwata mu ngeri bwetyo ne babatwala mangu ku police station gye bagenda okulabikanga na tera bawoza ebintu bino babitebya bulungi bute bagenda maso n'okulabikanga abagenda maso n'okusanyawo obulamu bwa bannayuganda oba okusanyawo abasi sirikale nga bagala kuwamba government eriko njagala okujjukiza okugamba nti kana akabinja kamanyikiddwa nga Uganda Coalition for Change akagala okulabikanga natera kafugaza eggwanga lyetu Uganda kagala okulabikanga kasookera ku basirikale kubanga abasirikale munnange be baleeta security oba obukuumi mu ggwanga lyetu Uganda n'olw'ensonga ebagala okulabikanga batulugunya babajjako emundu babakube babate nakutusizaako ababiri bagenze maaso n'okulabikanga batibwa yennyini mu busujjo sako n'ekifo ekira kyenkutusizaako ne nkutegeeza nti bagenda maaso n'okulabikanga babata oluvannyuma lw'okulabika nti bagala kulabikanga gavumenti ya Museveni bagijjawo mu bwangu nnyonnyo ddala abantu bano bateeberezebwa bakwatiddwako bagambye nti basookera kulabikanga nate babeera wakiso we batyo ne bagenda emitiana oluvannyuma babakutte bo mu kubakwata ne babatwala mu Sekanyonyi police station gye bagenze okulabikanga na tera bagenda okulabikanga babati ba planning agenda okulabikanga bayo nona embera yayo bakwate abasirikale bayo babakwate bamale babakube babate babajeko nemundu ekibinja kino kya Uganda Coalition for Change kigenda maso okulabikanga chegezako okulabikanga government ya Uganda abajijawo naye ekibinja kya flying squad kivuddeyo ne kigamba tekigenda kukiriza mbere eno okulabikanga egenda maso mu gwanga lya Uganda bagenda okulabikanga baletawo emirembe yona jo ligenda maso ngo kino kyekibinja kya flying squad kyekyogedde bineno byendi okutusako encha yolunaku olwaleero tubagala nnyo mwe balekwe kumira ku PROJOURN Media TV gwe atanaba ku subscribing agenda maso kikole mbwangu nnyo tusobole okwongera ya mawulire gaffe aga entertainment sako naga ga sports gasange ku projournmedia.com wali amawulire amalungi atera amanyufu ennyo gotasanye kulabikanga osuwanyongera kubagamba nti mbagaliza amazalibwa amalungi mbagaliza Christmas ennungi wano ku PROJOURN Media TV, no mwaka omulungi ogwemirembe mweraba.